Atenderezi wa gurumiswe o chitafe tonda na mama na mgereka aba wangu buwangwa mabu wangere buwabo ndi chitangala mba sinike chitangala ndi kwa gala mba sinikele kwa gala ndi bumu mba sinikele bumu ndi dembe mba sinikele dembe mbogo mbogo che wagula elizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwena abampuliza mbitibia mwebe njaulo tuwebaza chitafe tonda na mama na mgereka wepo nebaja jafe mbitibia mwebe njaulo nate kwa kadeka nuketulimu ako kuchisupa kwensi ya fe eyo munda wepone ya weru katonda atude munda munze alamusa katonda atude munda mugwe nga katonda ya eye tengerede uliwa dembe okubuza mtimago kutakanya na bigambo vyo gende okubela ngo ulidiza kusawa wapisune mguruka weyonge yonobla mbaba wikose se okubela ngo zuksa mazimaga kutudemu katuna okubela nga tandika ebaruwa okuva eri muganda wa fe Ssalongo Adame era waterus nsaba okore ekikowe kya bulijjo nga oyingiza ekitangala ekyeru munyindo atenga ofulumya ekizikiza era munyindo yingiza ekitangala fulumya ekizikiza yingiza ekitangala fulumya ekizikiza yingiza ekitangala fulumya ekizikiza bino ino okubeera nga obiteebereza mu mmeeme eyo osobola okubeera nga owandiika ensi yo ey'omwoyo oyinjiwaze amaanyi ag'omuzimu gwo ate okendeeze amaanyi ag'ekitambo kyo weewaawo kwata ku mutima gwo oliriza enkuba y'omutima gwo buli w'owuliriza enkuba y'omutima gwo era n'otambulira mu kkuba mu nkuba y'omutima gw'owo kiba kitegeeza nti oba weggaliddewo eri ensi yonna n'obeera nga tolina birowoozo mukubeera nga okola ekintu ekyo buli lunaku eddakiika kumi kumi omwagalwa kigenda kuzza mukadde akakakati buli w'otambulira mukadde akakakati omwoyo gwo gutandika okwambala omubiri gwo kubanga gwo teguyina biro doesn't have time kitegera y'ensonga lwaki enkola ey'okusirika yeyamba nnyo okubeera nga okulaakulanya entegeerayo n'okuyamba ebirungo byo omwagalwa tewajja wano kolerera gguru egguru mwotudde ekikola kyekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kubeera nga oleeta ebirungo byo eby'obulongo bwo obutudde mu ggulu obyambaza omubiri ogw'obwa sekiriba kya ttaka mwotudde olunaku olwaleero omwagalwa lekeraawo okubeera ng'onoonyeza Katonda wabweru otegere nti Katonda atudde mundawo lekera okubeera nga onoonyeza lubaale oba gye muyita universe mu lunyanyimbe wabweruwo otegere nti ali mundawo ensi gy'oyagala okubeera nga okyusa osooka kumala kukyusa ggwe then amayengo go ne gakyusa ebyewabweru enkyukakyuka bwe zito we ziri. You first change yourself and then your energy ne chusa those outside. Which together? Wewao. Tumala msiza kumena basoma era abauliza ebaruwa yafe. Abagarwa omulimu ogwo munda yamwe. Chintu cheta agisibwa nnyo nnyini ddala. Mulugendo runo mukadde kano ke mulimu nga mulimu kweyubula. N'okubeera nga mwegulirawo oluggi okubeera nga mudda ewaka. Abaagalwa, bakansala abaffe abatudde mu yeekaalu eya Great Jad. J-A-D-A, Jad. Bajja bawa obuyambi ku mutendere ogw'omwoyo. Okubeera nga baba wa okuyinjiwala mu ndaba yammwe. Lwaki muyina ebizibu ebyobulamu bwammwe bye muyina mukadde kano. Abagalwa bajja balaga lwaki muyina ebizibu mu lugendo lwammwe nga bibalemeddeko. Era babalage engeri gye mwabitondamu. Ebizibu bino biyinza okubeera nga biri mu mubiri ogw'obwa ssekiriba kya ttaka bwe muyita physical body. Omubiri gyammwe
ejobwa musoke bemuita mento bode no mubiri gwamwe ogobwa mukasa bemuita emotional body abagalwa mujja kufuna obuyambi okuva eriba kansala abafe abatudde mu yekalu eno era mujja kuyiga engeri gye musobola okubeera nga mwewonyamu era obulumi bwonna n'amayengo gonna ag'ekizikiza agakyabalimu mu myoyo gyammwe mufune engeri gye musobola okubeera nga mwonyezebwamu mukitegeera baagalwa omwagalwa okwonyezebwa kwonna okw'omubiri nga tekunnaba kubeera nga kumalirizibwa omwagalwa omubiri gw'ogw'obwa mukasa gwe muyita emotional body gwe guba guleese obuzibu obwo mu mubiri gwo ogw'obwa ssekiriba kya ttaka nga bino biviira ddala mu nzikiriza yo gy'ozze otambula nayo mu ngeri eno enzikiriza eyo y'omubiri gwo ogw'obwa mukasa eyina okubeera ng'etereezebwa mu ngeri eno tuyagala tubagambe nti bino ebintu si byangu nti bigenda kubeera nga bikola ki nga ofuna okuwonyezebwa okw'amangu nedda naye ate wokkiriza n'owonya omwoyo gwo oba ofunye okuwonyezebwa okw'olubeerera mukitegera mumanye nti ebizibu byammwe byonna eby'omubiri gwammwe tebyajja buzzi by accident nedda n'ebiyina ensibuko okuva mu mibiri gyammwe egy'obwa mukasa bwe muyita emotional body n'omubiri gyammwe egw'obwa musoke bwe muyita mental body abaagalwa amayengo gano ag'obukoowu n'obulwadde okuva mu mubiri gwammwe ag'obw'omukasa ag'obwa musoke gayina emirandira gyago okuviira ddala mu mubiri ogw'obwa mukasa n'empulira zammwe gy'obadde nazo mu lugendo lwo omubiri gwo ogw'obwa mukasa gw'oyita emotional body omwagalwa kitundutundu ky'amaanyi nnyo nnyini ddala ekirina okubeera nga kiwonyezebwa embeera gye mwayitamu nga ensi eya Romania ne Antarctica nga esaanyizibwawo mwafuna entiisa y'amaanyi nnyo nnyini ddala mu kaseera ako kubanga mwayawulwa okuva eri ab'enganda zammwe mu kiro kimu mu ngeri eno muzze muzaalibwa n'entiisa eyo ey'amaanyi n'amayengo ag'ennaku n'amayengo ag'ebiwoobwe n'amayengo agabanyika ng'emyoyo gyammwe ng'abantu muzze mukaalakaala nagyo mu bulamu bwammwe obw'enjawulo lifetime after lifetime muzze mutambula n'amayengo ge gamu mu kaseera we mwali mu Romania n'Antarctica ng'asaanyizibwawo kano ke kadde abaagalwa okw'okubeera nga muwonya eby'emabega muwambaatire omuwundwa omuggya ogutuddemu okwagala ogutaliko kkomo era ogutuddemu ekisa ekyo ekitudde mu bulamu bwammwe n'erisengendo na ttimba abaagalwa wano ku Telosi tuli baganda bammwe era nga tuli ba mikwano gyammwe okuva mu bulamu bwammwe obw'emabega aba baagala nnyo nnyini okuzaama era nga essanyu lyaffe kwe kubeera nga tubayamba awo wetusobodde okubeera nga batukkiriza okubayambako mukitegeera baagalwa musobole okubeera nga muyita mu makyusa mu mazuukira
n'amayi musibwa nga mudda mu mwaliriro ogw'okwagala n'ekitangaala. Abagalwa, mumanyi mu mitima gyammwe nti watuddeyo amagezi ag'obwannaggwano agatenkanika ag'omwoyo wammwe, era nga muli bumu wamu n'emmeeme ya Katonda. Abagalwa, bino biteeka ebijjukizo ebitudde mu nda yammwe n'ebirungo ebibakola nga mmwe okuviira ddala mbereberye. Ebirungo ebitudde mu nda yammwe tebisobola kubeera nga bibawabya. Abagalwa, it cannot mislead you. Abagalwa, omutima gwammwe kitundutundu eky'entandika yammwe. Era ekibayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya n'okukyesiga nate nga bwe mwakyesiga okuviira ddala mbereberye. Abagalwa, mwaggala emitima gyammwe ku lw'obulumi n'okutya obwe muzze mubeera nabwo okumala ebbanga ddene. Mukitegeera, okuggala emitima gyammwe kyafuuka embeera ey'okwekuuma okuva eri eby'emabega. Abagalwa, kisobodde okubeera nga kiweereza okweyubula kwammwe. Mukitegeera, kisobodde okubeera nga kibayamba okubeera nga mufuna okweyubula kwammwe, era kisobodde okubeera nga kikola omulimu gwakyo naye akadde kaakyo abagalwa kaweddeko. Ekyokuggala emitima gyammwe tekikyabaweereza. Bangi mukyalemeddeko eri amayengo ag'obulumi n'ag'okutya kubanga muyina okutya okuggulawo emitima gyammwe eri okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Abagalwa, mukkirize enzikiriza zonna eza enkadde zibaveemu. Muyina okutya okw'okuggulawo emitima gyammwe eri obulamu obutalina kakwakkulizo konna. Kubanga mulowooza nti mujja kuyongerwamu kufumitibwa bulumi mu nda yammwe. Amayengo ago amakadde ag'okutya n'obulumi, abagalwa, gaafuuka baana baliwo mu bulamu bwammwe bwe mulimu nga enkola ey'okwekuuma ng'ebitonde. Ke kaseera mugejjemu. Tusigadde ffe baganda bammwe aba Telosi. Weewaawo. So process eno tugenda gikola bwe tuti, okubeera nga okoowoola obuyambi okuva mu ba Telosi. Ogenda kukoowoola, ogenda kugamba bw'oti, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu wamu n'abaluŋŋamya bange abatudde mu kitangaala mu lugendo lwange, nkoowoola ebitonde ebitudde mu Telosi, ebitudde mu kitangaala, abo abatudde mu yeekaalu entukuvu eya Jad, ku mutendere ogw'omwoyo mbasaba munnyambeko okubeera nga mutereeza olugendo lwange mu mubiri gwange ogw'obwa ssekiriba kya ttaka, omubiri gwange ogw'obwa mukasa, n'omubiri gwange ogw'obwa musoke. Nsaba buyambi bwammwe munkwatireko ebyo byonna ebitasaanidde obulumi n'amayengo gonna ag'entiisa mu lugendo lwange, mu bulamu bwange bwonna obw'omwoyo wange, we nnali ng'ani musajja, we nnali ng'ani mukazi, mu bulamu bwonna bwe ntambuliddemu. Nsaba buyambi bwammwe munnyambe nsobole okubeera nga mumponya n'okunzigyamu ebyo byonna ebitudde mu mibiri gyange. Mbeebaza nnyo nnyini ddala. Mwebale, mwebale, mwebale. Then ebisigadde obireke
bajja kuberanga bajja bakuyambeko ngotambula obanga webase wewao atenderezebwe agulumizwe okitaffe Tonda ne mama namugereka abawango buwangwa obuwangire bwabo Katonda atudde munda monze alamsa Katonda atudde munda mugwe akome.